Bwobanga oyagala okwanguyira okufuna emirimu wano mu UAE, ngenda kwogerera UAE, sigenda kwogerera nsi ndala za Middle East. Waliwo option bbiri z'oyinza okukozesa. Eiza okuapulayingira emirimu tayalesiri paka lw'ogufuna oba okugyamu n'akasente. Gwali Uganda ng'opulaninga kugira ku visit visa, bino bya ddala. Tokola ensobi n'ojja nga tolinaamu yadde. Kubanga ebintu wano bisobola okugaana ife aboogera twagula buguzi mirimu muzi kampani gye tukola nga tubaakukonekitinga n'ogenda n'ogugula nga wagunoonya ogw'obwereere ne gubula. Sikugamba nti wagunoonya gubula. Waliwo abaginoonyeza nga tasaddemu yadde n'ekikumi n'agufuna. Waliwo n'abantu ngaffe abalemereddwa okugufuna era n'ogula mugule. Bannayuganda eno reality. Zino si firimu za kiyindi z'olaba nti bakubye essasi ne limala nga wiiki emu okutuuka ku muntu gwe bali kubye, bino bya ddala. So ng'okusaga kuvuddewo nkusaba tokola ensobi n'ojja nga tolinaamu yadde backup plan. Kubanga ffenna tukimanyi nti bw'olinnya ennyonyi n'otuuka wano kikuzibwalira okuddayo. Ekisooka oba tolina kyolesa Uganda oba oswala okuddayo, ffenna tuba tuswala nange kennyini okuddayo nga tolina kyofunye mu nsi eyo. So okwewala ebyo jangu ko n'akasente nti in case of byekyanze my backup is money. Musibe bulungi mweraba. Vidiyo eddako njagala kunyonyola sente mmeka omuntu zeyetaga nga pocket money okusurvivingira wano ng'ajjidde ku visit visa. Musibe bulungi.